Oluvannyuma lw'omuyimbi Geosteady okuvaayo n'abuuza Mr. Henry ono nno nga baayagalako ku mukyala y'omu lwaki teyasobodde kugenda ku kivvulu kye, Mr. Henry avuddeyo n'ayogera ensonga lwaki teyagenda ku kivvulu kya Geosteady newankubadde yali yamusuubiza. Era nga Mr. Henry ono akola wali eri ku Galaxy FM newankubadde yali yasuubiza Geosteady okugendayo ku konsati ye, wabula ono avuddeyo n'ateekayo difensi ye oba neyeewozaako ng'agamba nti omuyimbi Geosteady bwe baamala okukyogerako n'amusuubiza okugenda nti teyaddamu mukubirako kasimu, yadde ba organizers ba show tebaamukubirako ate nga yali tasobola kupafoomingira Bwerere ku show eyo okujjako nga Geosteady yali amusabye. Statement zono zabadde mu Luzungu era nga njagala nzikusomere naawe oziwulire. Mr. Henry yayogedde n'agamba nti I was not called to perform, but we had initial talks. However, no one contacted me for a follow-up and I couldn't perform for free because that wasn't our agreement in the first meeting. If that's what they wanted, we could have discussed it as well. Era nga Mr. Henry akkiriza nti management ya Geosteady yali eyagala services ze aziwereyo Bwerere ate nga baalemererwa okumukontaktinga direct. Nyongera okutegeeza nti subscribinga, likinga, sharinga, commentinga, oteekeko notification bell.